esiganiye akitegedde wandikomodiwa waggulu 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 bannabuddu tunayimba buli alina eksi mukunkumula agenda n'omwaka bwoti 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 nyabo teyansanga abawala mbakuye abankozaga bibatadde mademu mwenyeza sikusembeza abanga gyatulyayo owange teyayogeza kimama olwo natengula akasisira mwensula namwita nalava omwana oyo namusembeza mu kifuba awulirize ebigambo bye yakozesa byanzikankanya naye namugamba bitono oba mwesigwa teyangeyengula embwa eyo nebwonyonyogera mamamama ebintu bingi bikuluma yagamba atya kulwaki ate yakulabako yakola atya awo nababuuza nti ekubira kalumayina eksi namaganyo nga nebwemuleka yabo yakijja ku kyomwana oyo twatalina takujayi yandikulese naye kiyimba nyonyi esiganiye namwagala nyonyonyonyo mama nze yakijja ku kikale twatalina taku yandikulese naye babaina eksi mukunkumula bwozi mugambe eksi genda wala goba eksi genda wala sibamuya goba eksi genda wala wadi eksi genda wala wala abange tuli luddawa tuli mu kiki akalulu kalwendi obudde okawulire tuwanike emikondo kuba ekifaananyi ekigendeza ekimalako omwaka wanika mwega Robert Lota aluwa abamagala wanika emikono kameramani kuba ekifaananyi ky'omwaka gamba Robert Lota radio bundu oye ekibitu weewaawo mbazabana weewaawo aizanti weewaawo fast grade weewaawo wanika omukolo okulengera moti yemamba kuzaala abaana nanze taata nga yemamba bandi beyesanga webagamba mwesibako abaana yandigambye taagenda waliwo omubi gwe nazuula naye nga nsigadde kimulondeekumube napica yeyayogera esigaliye wanika kulaga yakijja kuki digida eksakaba kaba buli alina eksi musibule n'omwaka bwoti mugambe eksi genda kwakwe era twasendesembayo njagala okiweereza omutuka wali osinga okwagala gyali eyo tuyimba tunyumya tuli mu budde bwaffe bw'oba olina eksi wo nga wali omwagala ebyaddala ng'okitegeeza gyebali eyo naddala nga gyali akaaba ayagala kudda gyali eyo gyali kyokka gw'oli bulungiko tokyayagala nyabo mugambe kalyonso Kalionso
nsabire Sara waniko omukono bwoti X nze nsabe yakuddusa abeera omwesigwalemu okusobyanga bambi kwena ne bw'osobeza mama nze bana bakupikapika kulwaki kuba kiri nnuma nga ndaba okaaba ekisisaba ofuuke malayika gwe balema okusobyanga gwe weesiigende be bakwetondera tomanyi kusonyiwa nga naye waliwo kaseera kolinda mubulamu ekalanga katatune okugeza ngonino mwagalwa nakusuubiza nti wikendi nzija okusokolaba ng'oluli ewala ekivaamuno zibalira ku ngalo labe zibadde ennaku bwe zifuuka essaawa ng'olindana omutima ate ne gufuna obukenke wange kunteredde kuba teyasuubiza lwaki tokyakalaye nakukyalaako enno kugamba ti ndabira wa mama wange tandikire wankwate wanzeire okulinda omugenyi n'atajja kale byonna byobanootegese biba tebikyalina mpalo omanyi naku kigambo bugambo ekitaba n'amakulu gaggwe toliwo tenakuwoddewa kubeera wano bayasa aninkwata abaye waliyo ekyanda ekiyinza okunaazako ennaku kiruwa nyabo Chana nonde tula wakati gorogo kama kwago simawira rota tunula mu bantu abo kale ogo kama kwago gasiraba gasichalaba wanji baba glasses aliwa jangu uya obugalu uya oluddewo abaye abasanyukideko mukuba akalulu ka Yesu waniko omukono waggulu abatwagaliza ndabira wa mama ensulidde omwoyo kandikire wankwata wanze abaye nkwatawa sangawa wano mama nabo omugere nkwatewa wano baby singa nali nsasulwa 10
buli lwe nkulozaako fiti nandibadde ndi biliyoniya wanfuukira kyakulya nze my daily bread bannange lwe sikulabyeko siiba n'ensula laba embina maama come on don't you worry soko banyenyeze nyenya sunda nyenya abaya kabina keeko tunagenderawo emwesinga ziro ndabira wa mama osolidde omwoyo kandikire wakwata wanzoba bebi nkwatako obwedda nkulinda nga naye kwetatuuka ng'obwedda nkusoma nga naye kwetatuuka bebi obwedda nkulinze laba abennugu obwedda nkulinda obwedda nkulinda omulungi you're the best refreshment kati nkwagala unconditional baby sembeno nabirawa kwata woyagala Yesu yaba banaye mujja kwonooneka ndi mbeerera Saalongo yenze Saalongo embeerera y'e Masaka bannabuddu tugende maaso abaali banseka mujje mulabe Mukama byakoze abaali banjerega ekaseera emimano gibumbeko teriyo yesiga Mukama n'aviiramu awo taliyo abikwasa Mukama ate nebigaana twatandika mpola abantu nga baseka nga n'abaalemwa nabo baseka nga ne ku mirimu gye tukola abasinga okunyombebwa kale kati nina obujulizi bwenjagala njulire gy'abatukuvu newo nina obujulizi bwenjagala ngambe ery'abantu be Mukama mulabe nabayo kyokka Mukama byankoze wowe asasiza olugero lwange Katonda kye yasuubiza tikiriba omulogo ne bwalogera ku kalina Katonda kye yasuubiza okuba omulogo ne bwawalamba ku kalina ddala akaseera ko bwe kabanga katuuse ebintu byakola ne weewuunya I will sing this song forever Katonda wange ani ayinza okulemesa omukono gwe Mukama ayinza okulemesa Mukama gagambye taliyo ani ayinza okulemesa Mukama gwatadde wagi gaba neiba buza neiba nti ani ayinza okulemesa Mukama gwagambye wagi abakikiriza Mukama yanvaako nga ne bw'ontunuulira okakasanga nevaako gwate mutabani wa nnamwandu nga n'okusomako zaali nduulu eky'omugagga kye nalina mutwe na ddoboozi lino n'okwesiga Katonda oyo atalekerera banaku yeffe abatambuzanga ebigere yeffe abagobwanga tuzi buli lukya yeffe abayingira ekibuga tetulina yatubanyi tetwalina tandikwa wadde akataka kewasikira ennondo ddala abadde Katonda yakufudde naawe ekyo kiza ani ayinza okulemesa Mukama gwatadde oba kikiza wadde kwa mukalo gwo ani ayinza
basomesa nti waliyo Katonda ajja abanaku mu nfuufu ne batuula n'abalangira akujja ku ziro mu katikitiki n'ofuuka hero esekulaba eyalemwako Mukama akulabamu ensonga kale ani sebene Hey! Wani? Kama taliyo? Taliyo singa Mukama taliyo siwawulire taliyo akusinga amanyi taliyo era talibayo. Haleluya, amen. Tugende maaso wangi mbaviire ngende Rosalinda babekabeka Rosalinda kuba Rosalinda muwala omutolo akalulu kabalonga akawulire buli alina muzadde wekubirako bwoti nkulengere Rosalinda muwala omutolo gwe nasoma naye kabasanda yali mulungi Rosa kalala galingeyanazibwa amata olw'endabika ye n'amagezi ge n'obuyonjo bwe Rosa essomero lyonna yali matiza mbu taata we mukuzi wa nnyonyi naye lumu ku station era ng'abayizi abalala waliwo omwami yajja mukyalire bamuleeteddeyo n'ekipooli ng'anyumye mu kabunte ya kikuusikuusi ne bagenti seziriko ebiraka yateekako ne kasimayiro awe Rosa haga yabo Rosa beautiful Rosa yakyuka nga bw'akimbako ye. Can you imagine how can daddy they are sending nature hey Rosalinda yeyerabira east to west dalo muzadde ne bwabanga faanana atya asigala muzadde wo Rosa yerabira east to west banne muzadde ne bwabanga faanana bubi atya asigala muzadde wo kakwira akalulu kabagala bazadde baabwe Waneka Rosa yatambula n'aleka omwami awakugetinga ntangadde essanyu lya muzeeyi lye yajja nalyo bambe yaliba nalyo olw'edigaalo adda mu ddoomu kutumatiza nga bwe kubadde munze ddadi leero simanyi kye yankoze okunsindikira shampaboyi ng'ebizibu bwe bitamanya nnyumba mbi Rosa agwirwa ekirwadde nansi w'essomero n'atugamba taata w'ekirwadde akimanyi era yabakubutira obwe kimukwata nga bamuzeeyeka wulira headmaster bw'atyo n'alagira tumudduse nnyo ewaabwe awo teekawo ekyalo kyewammwe nange teekawo ekyewaffe wangi tutuuka ebulenge tubuuza mu bapayiroti ab'ebulenge akalulu bannabukomansimbi awo teekawo ekyewammwe luddawa wa Kawolo nyabo tutuuka ku mwalo tubuuza mu bapayiroti tubalaga omulwadde ekkopo oyo muwala wa mooti emmanga eri ku lusaalu tutwa tukubyekubye engane tubuusa ebyala paka ku kasisira okukuba amaaso nga taata wa Rosa gwe yayita shambado yamusirira ne mumbo wage Rosa n'aboneramu mama yamukola atya yamusirira ne mumbo Ti East to West, Sonny Cook.
mwebuli obulamu bwe bwenamanyira nti omuzadde asigala muki. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you. I love you so much.